Guys, mugamba mutya kansuubire nti muli bulungi senga diva gemanya nkomyewo n'omusomo abaami bulijjo gwe mumbuuzaako olwaleero lwe lunaku lwe ngenda okubeera nga nsiramu ekibuuzo eri mmwe abaami abasinga banneebuuzaako omusomo guno eno gwe ngenda okukola olwaleero naye nga mukwano nkwaniriza ku channel yange weebale kubeera nga weekumira ku senga diva channel yes nga buli ke nteekayo ogamba senga diva yasinga mu basenga bonna naye nga sinnagenda ku musomo gw'olwaleero mikwano ntegeeza nti mukungu construction company weebali okubeera nga bakutereereza ennyumba yo oyagala renovation ku nnyumba yo oyagala gisa mu shape gy'ogyagalamu oyagala kuzimba kizimbe kipya oyagala kuzimba faamu oyagala kuzimba apartments rental houses residential houses byonna bajja kubeera nga bakukwasaganya ku miwendo emisamusamu bateesa ate era bakwatako n'ekitundu obanga oyagala okutandika okuzimba then ne bakubanja mpola mpola akasente akaba kasigaddeyo basingane ku offices zaabwe zisangibwa Kyengera ennamba y'essimu nzitaddewaawo ku ki ku screen yes beera ng'okola ki nga obeekwata bakuzimbire ekizimbe kyo bulungi nnyo tojja kubeera ng'okola ki nga wejjusa Bannayuganda omukisa guguno gwezza ogutaliimu yadde okwemiima anti Mukungu Construction Limited bazzedde okuwonya ennaku ey'abazimbi n'abakubi ba pulaani ababadde bakutambuliza mu mbeera eyakana kuggweeramu eyo okukira makanika w'obugaali. Mukungu Construction Limited bakuba pulaani z'amayumba, bazimba amayumba okusiga langi, okusiba tiles awamu n'okukola finishing, balina obukugu mu kukomerera ennyumba eza buli ngeri ate nga batunda n'amayumba agawedde nga bakuwonya abazimbi ababadde bakutunuza kalyolyo ng'embwa eyo tekikoomi. Okumanya ebisingawo ku Mukungu Construction Limited basange ku ofiisi zaabwe enkulu ezisangibwa Kyengera Mugongo oba bakubire ku noti 7 noti 7 10 chinana ne noti 7 binankaga 8 12 bakuwonye bano bakyakayiga abatumiza omusomo gw'olwaleero gugenda kubeera nga gukwata ku size yes size abaami bambuuza senga twagala kudagala erigeza emikira gyaffe senga akasolo kange katono mu butuufu maama w'abaana tamatira senga ngezezaako ku buli ddagala okubeera nga ngejjesa akasolo kange mu butuufu nkyasobeddwa bikyagaanye buli ddagala lye nkozesa terikola ki terikola senga size ki entuufu eyakasolo ogw'omusomo nakusomesaako size y'akasolo esaanidde size y'akasolo entuufu ente omwami gy'oteekeddwa okuba nayo n'obeera nga omatiza omukyala ngenda kuddamu nkuwe ansa yaakyo naye olwaleero ndi ku kyakugejjesa yes abaami bangi muli eyo musobeddwa size n'efuuka size nti senga mukyala wange mu kusooka nali mumatiza ne size gye nnina naye essaawa eno alinga yawukuka takyampulira muwuga mu buwuzi naye mwennyini akomplaininga nkole ntya senga amaka gange gagenda senga omukazi agenda kunkyawa olw'okuba nnina katono nkoze ntya okugejjesa bannange obweraliikirivu buli mu basajja ensangi zino olwa midiya eno olwaffe basenga olw'abantu abalala bonna abatunda abaliwo okuyisaawo ki ebyabwe omusomo guno ngukola nga saagala kulumba bizinensi ya muntu yenna oba okutattana bizinensi y'oyo atunda ebintu eby'enjawulo ebikwatagana ku musomo gw'olwaleero wabula omusomo gwange guliwo kubeera nga I clarify to you guys mbeere nga mbawa ekituufu oba mbabuulire ekyo ekituufu okusinziira ku kibuuzo kye mwajja okunneebuuzaako ngenda kutandikira ku kibuuzo omwami kye yambuuza nti senga waliyo eddagala erigejjesa ngenda kugamba nti woba oyagala okugejja oyinza obutalifuna mu kyo teririiyo eddagala erigejjesa so otawaanira bwereere okubeera nga olumba ono n'oli okubeera nga nti ogule eddagala erigejjesa kubanga tojja kufuna ky'oyagala okugyako okubeera nga osoberwa oba okubeera nga ssente zo zigendedde bwereere kye nnyinza okugamba senga ddiba otunda eddagala erigejjesa situnda ddagala lyonna omugwe wenna omwami ng'oyagala okugejjesa biki by'olina okumanya mu nsonga eno
Ekikulu kya byonna ky'oteekeddwa okuteeka mu mutwe nti size tematalinga mu nsonga z'omukwano. Tematalinga though waliwo we matalinga naye nga bwe kituuka kukumatiza omukyala kubanga abasinga abaami mujja ne intention ey'okumatiza bakyala bammwe mwagala size nnene okumatiza bakyala bammwe. Size si yematiza omukyala kye njagala okugamba omwami andabe essaawa eno size tematiza mukyala. Obukugu bw'olina mu kuzina emmana bwe bumatiza omukyala. Obukugu bw'olina mu kusanyusa omukyala. Obukugu bw'olina mu kustimulatinga omukyala. Obukugu bw'olina mu kumazisa omukyala bwe bumataringa. Bukugu ki obwo? Nzize ngambi basomesa ne mbagamba obukodyo obw'enjawulo obumazisa ki omukyala. Obukodyo bungi like okustimulatinga omusino gwe nga oguweweeta mpola mpola n'akagalo n'obugalo buno bumumazisa nabiranga atuuka ku ntikko. Entikko y'omukwano si kwe kusambula, entikko y'omukwano kwe kubeeranga omukyala amatidde ddala n'awuliranga force ey'amasannyalaze agamuyitamu onyonyogezenga nnyingi n'awulira okubuguumirirwa mubiri n'atandika okuwulira mubyeri nga alinga ayaka atuuyanirira n'abeeranga asiza kumukumu nnyo abamu n'abeeranga alumizibwa mu lubuto buto. Nja kubasomesaako omukyala amaze omulabira ku ki kubanga si gwe musomo gw'olwaleero naye okumazisa omukyala ezo ze zimu ku sayinsi omukyala nga amalaza abeeranga akola ki alaga. Mu kyo omusajja bw'obeeranga omanyi obukodyo obumazisa omukyala size tematalinga. Kubanga nzize nga mbagamba nti omuzannyo gw'okwezina okozesa bwongo bw'obeera nga oyagala mubeere nga musanyuka mwenna mwenna mufune ekyo kye mubadde mukola ki muli like kye mubadde like to get satisfied or to get that satisfaction you've been urging for. Yes, kyenyinza okukozesa oba mutegeera bulungi. So mwe abasajja abaddawo ne mugamba nti bannaye size wali eddagala erigezza teririyo togenda tifuna wabula okujja kuwobeera nga oyagala okugejjesa ng'ogenze for surgery n'ogenda ne bakola surgery. Yes, ekyo kiri possible kubeera nga ofuna size gy'oyagala of which it's expensive somewhere somehow oba okubeera nga oyambala plastic penis n'obeera ng'okyusa ku size yo ogyambala bulungi nnyo kubanga kati omulembe gukyuse oteekako bulungi nnyo that plastic something kibeera very soft nga akasolo n'okiteekako bw'obeera ng'oyagala size nnene. Naye bw'ogamba nti o urging for that big penis nti omatize omukyala mukwano tojja kufuna ddagala ligenda kugejjesa ate era ne w'onaagejjesa nti ogezza ofunye size gy'oyagala togenda kumatiza mukyala nga tosoose kumanya bukodyo bumazisa mukyala. Buli musajja waali asobola okumazisa omukyala singa obeera nga ofulowinze butya omukyala kyekiteeka omukyala mu mudzi kyekisanyusa omukyala mu kwezina kyekireetera omukazi okumala nina emmana yegikwata ntya omubiri gwe nina gukozesa ntya okulaba nga mujjamu ekyo kye njagala mutuuse ku ntikko. Naye bw'onaateeka mu birowoozo nti njagala kugejjesa mazisa omukyala mukwano bikusubye olw'ensonga nti ate wona agejjesa ofune sayizi gy'oyagala omukazi ogenda mugaziya bugaziya. Obwo mpulira bulungi. Buli muntu Katonda yakuwa sayizi gy'oliko nga yeeyo ekumala. Abasajja muvaringa mulimu ajja n'agamba senga banenze ngenda nendaba abasajja bannange ng'asitudde endoddo embuukuuli y'omuggawo wansi mu mpale nga mpanvu abamu tuba ku masomero ng'abaana be tusoma nabo mu campus whatever like hostels tunaaba baye nga abavubuka abaana balina emisolo eminene naye nze nyinza kukola nti okugufuna mukwano buli musajja Katonda ayina engeri gye yatutondamu kuba naffe abakyala tetwenkanankana ate tetufaanagana. Musajja munne asobola okuba nga munene nga muwanvu bw'atyo Katonda bwe yamutonda teyamala kufuna ddagala kugejjesa. Musajja munne asobola okuba nga mumpi bw'atyo Katonda bwe yamutonda asobola okuba nga mutini bw'atyo asobola okubeera nga munene kwega sayizi zikola ki? Size differ.
Sibuli omuntu alina size eyenkana eya munne, nedda zidifaringa. Nobeera nga tofaanaganya na munno. So oli wabanga alina nnene, bwatyo Katonda bw'aba yamutonda teyamala kunywa ddagala okufuna size eyo. Era mw'aba badde n'ekyo ekibuuzo nti nze ndaba abalina eminene bo bakikola batya, bakozesa ddagala ki? Bwatyo Katonda bw'aba yabatonda. Mpulira bulungi. Ate gy'onaako mugamba nti onoonya ddagala ligejjesa nkozesa kino na kino na kino, gy'ogenda okukoma okwonoona obutonde bwo ng'omwami. So wandibadde omwami nkusaba n'obeera nga okkakkana, n'obeera nga oggwaamu pressure eyo, oggwaamu like okubeera unconfident of what you have, n'obeera nga you gain back your confidence, n'omanya nti ky'olina kimala ate era kisobola okumatiza omukyala. Yogerezeganya ne mukyala omu eno process mukwano, eno size ekumala ajja kukubuulira. Kubanga bayiga we n'abakyala abamu tebaagala size ezo zisukkiridde nnene. Lwaki? Nti zibagaziya, zibatuuka. Omukyala n'otuuka okumuzina n'abeera nga omuleka n'obulumi. Abamu balumizibwa mu ndiralira, abamu balumizibwa olubuto after, nga tekivudde ku kugamba nti okay amazaalo zinze homonzi oba ki, naye nga kivudde ku sayizi yo omwami. Olw'ensonga nti oli munene, abamu mugina emisolo eminene naye nga temumanyi kola soft and like that tender sex, that soft sex, that affectionate sex. Nga mumanyi kozesa like roughness, eyo mukola rough sex abakyala ne mbaleka nga mubakosezza. Oba okitegeera? So omwami w'obeera ng'oyogedde ne mukyala wo ajja kukubuulira ekituufu ye ky'afiiringa ku sayizi yo. Mukyogereko ng'abafumbo olwaleero. W'olaba omusomo gwange olwaleero ogwa Senga Diva, beera ng'okyogerako ne mukyala wo. Mukwano, sayizi yange kireetewo nga muli mu buliri mutudde, muli mu kkubo oluboozi lwammwe olw'omukwano ogwo bye muyiseemu ng'omuga ne hani, oba mubadde munaatero nga muli mu muziza mu mwagala okubeera nga mwesanyusaamu mweyimyayimya, okimubuuze, okiteekewo, okipresentinge, kimuteere ku piro abeere ng'akimanya. Omubuuzeeko naye mukwano, era kye njagala okukubuuzaako, sayizi yange eno ekumatiza? Sayizi yange eno okyogerako ki? Sayizi yange eno eyina kyeri gy'oli? Ondaba otya? Ajja kugamba nti mukwano, nze sayizi awo w'oli weemalira, nze sayizi eno biki? Omulala ajja kugamba nti kale kibulamu, naye lwaki mu kusooka teyakigambirawo nti kibulamu? Ekyo kijja kati kanziremu na kinene kibuuzo mu abambuuza nti senga, mukyala wange mutwalinga tutandika ensonga zaffe ez'omukwano yalinga ki? Mukyala wange yali tight, naye kati nga mpulira bulungi, naye kati takyampulirirako ddala. Sayizi yange takyagiwulira, nange wemba muzina ntugambuuzi. Reason being nti aba yagaziwa. Ebintu ebigaziye mmana nabibagamba nga kw'otadde n'emikira eminene oba okuzinibwazinibwa oba okubeera nga mukozesa gundi hard styles ezibeera nga zisobola okugaziya omusajjala munda okuzaala w'ebityo. Kati waabanga mukyala we yazaala means nti yaluuzinga muko. There is a centimeter that added on like ku bukyala bwe gy'ataalina. Omukyala waabanga yali mufunda lemise 2 centimeters, waazaala tagenda kudda ku 2 centimeters, era mugenda kweyongera mu ki centimeters mu bugazi bwe, so of which nti agaziwa. So waabanga agaziye tekiri ku ggwe, don't blame yourself nti you're the one having a small penis. Nedda, obuzibu buli mu kubeera nti obutonde bujja bukyuka n'olw'enkyukakyuka gye muleetawo nga mwabaagalana, nga mutondawo omuntu omulala okuzaala. Temwebuleminga nti kale lwaki nazaala n'engaziwa? Ekyo naturally abakyala tulina okiyitamu, kuba olina okuzaala, olina okuba omuzadde. So omwami tonenya mwami mukyala w'okubeera nga yagaziwa, kubanga okugaziwa okwo mwakuleeta babiri, mwe yakufiiririra ng'omuki omwami nawe obeereko taata. So which tolina kumunenya nti yagaziwa nti ate ki? Abamu mubasuula nawo nogamba mukazi wange yagaziwa, mmana teriyo ddagala ligenda kufunza. Teri ddagala ligenda kufunza mukyala deo permanently nga bwe yali. Teri ddagala ligenda kufunza mbu munnange owulire mu tightness. Bangi babagamba mbu nywa sima n'abasooda wa koko sima biki, tebikola. O
ojja kweretera ebintu byotamanyi yemu abafuna bikansa byokunabaana ebizimba byomulubuto olw'ebintu ebyenjawulo byemukozesa byemutamanyi butya oba byemutamanyi deep nti biri bakoze like the preservatives over the ingredients over the chemicals used to make that thing to be ngabo chiraba chenyezo gambo wuchitegele bintu evi mubi nkalubiriza mu Luganda muna ansonyo. So wowe ranga tomanyi chintu chokoze sabulabe kugenda chiba mutochi kozesa kubanga abakyala mweyo nonye mufunye ebizimba mu lubuto ne nabana ayononese bichi olw'ebintu ebyenjawulo byemukozesa. Omukyala kuuma naturalite yo omwami wo ajja kwagalirawo obufumbo it's a matter of communication ba mikwano it's a matter of okwogera ku bintu temusirika omwami tosirika kugamba nti omwami mukyala wange yagazi watu omwendeko mwoyogerako naye naye size ye kyuse muko wansi oba kiki naye mwenyini ajja kuba akifiringa niye nga alinda okyogereko oba ggwe omukyala kye wesoko omwami wo nino mpulirange ya gazi wa muko wansi, oba kuzala, oba chi, ojala wa communication yewe muna achogirako, like responses za mwe both ababiri. Omwami wo aja kupa iranga, akugumia ina uwe nga akurespecting. Ante atofayo hani, nze kastachiri ntechi, kwe tuli tulifena, kwe gamba oja kula the positive feedback from your partner, we mwogira kunsongezi mu. Abasajja abamu, ajja kyokyogerako naye ate w'okyogerako jamanya response ye ajja kulaga nti akeyaringa aitiberoke oba abeeko bingi byasobola okubeera nga akola ki nga ayogerako so temubeereyo okubeera nga mufa kisiiri oba n'okola n'ensobi mu kintu ekisobola okubeera nga kisolovingibwa with communication n'entegeeragana ne mumanya like with also knowledge oba okitegeera so abaami teri ddagala ligeza, abakyala teri ddagala lifunza. Okujjako erijjo kubonoonera ki obutonde bwammwe nga mugezaako okukaka ekitakola ki ekitasoboka. Abakyala mpozziko nga nawe ogenze ku sajare ne bakubeera nga bakufunza munda of which oba tojja kusobola kuddamu kola ki kuzaala nga osindika mwana. That means nti ojja kugenda ku si like cesarean whatever section okubeera nga bakusala okulongoosa so ndowooza byebyo ebimu ku bibuuzo ebimbuuzibwa mwabagamba nti tuwulira magejjo ekikolo kye bayita magejjo eddagala lye bayita magejjo senga wendikozesa nnyinza okubeera nga ngejjamukko ku sayizi bingi nnyo mu byebuuza eddagala eryo tosobola kulikozesa n'okyukako. Eddagala lya magejjo ddagala lya fegganda naye likola ku bintu birala kubanga nze nakula nga nkimanyi nti omwana obanga omuzadde nga like weight ye eri bwetyo nga alimu ebintu ebimusumbuwa bamunaaza ku magejjo na mirembe ne bateekamu kamubiri kwega kakomyawo oki kakomyawo omwana bwekatu nabeera nga adda aterera mpola nga ddagala erimu liba like woligatta neddala nga lirwanisa omusujja eddagala erimu woligatta neddala ligoba akamuli eddagala erimu woligatta neddala ligoba ekiki ligoba ekirego so bingi naffe abakulu fennyini nti eddagala eryo oligatta neddagala eddala ne libanga likola ekirala naye kati mwe abamu bwe muwulira ekigambo magejjo ogamba lisobola okungeza sayizi tutunda magejjo bwati kwata ebikola bya magejjo biyenjinge biyise ku mbolo mukwano tewali feedback gy'ogenda funa nti ogejjese sayizi katonda akutonda bwatyo nobera okke wobogeze nogejja oba wobotoniwa nobera ngo otoniwa kisinzira your rate of, like your growth rate nengeri like how omubiri gwo engeri jeguli like jegu performing amumunda the feeding what and also the bleed oba muntegera bulungi so teri ddagala ligeza jadifuna. It's a matter of you omwami okubeera nga oli confident n'ekyo Katonda kye yakuwa. No, nyeleza
kubiki ebisanyusa abakyala mu kitanda, oyinza mazisa otya omukyala, oyinza kumunyumisiza otya akazannyo, wabula size tematalinga. Size we matalingira we wano we nkugambye nti okko omukyala asobola okubeera ng'ayagala to enjoy penetration. Newe kituuka kumazisa omukazi. Size temazisa mukazi era tematalinga. Bwongo musajja kikyogenda okukolera mukyala wo okubeera ng'amala, kikyogenda omukola amali. So obeera ng'onoonya ddagala kugeza mbolombo omazisa omukyala, echo kiveeko mukwana. There are many different ways you guys omusobola okubeera nga munyumirwa sex ng'ofudde ne kubya size nti kineno simbu size ki. Oba muntegedde bulungi. So bamikwana abaami, obweraliikirivu mu mitima gyammwe bwe muyina okugyawo olw'ensonga nti ne woneeraliikira ne wonaakola ki. Ate bayiza wewe weeteekamu okutya n'obeera nga gw'olaba sayizi yo tekola ki, tomala. Mulimu n'abagamba mbu sayizi yange entono simalaako. Okumalako kye ki? Ebintu ebimu mubigatta wamu olwa confusion gye mufuna mu bantu ab'enjawulo, kino nakiri nakiri. Ono n'akugamba kino nti owa sayizi entono tazinamana, owa sayizi entono tamazisa mukazi, owa sayizi entono tatuuka mukazi, owa sayizi entono tanyumirwa mukazi, owa sayizi entono kino. Nti ate owa sayizi taba na maanyi ga kisajja, ate amaanyi kwegaane mubitabika wamu nga nekyemwagala temu nga tekitegeerekeka. Wokinyonyola omuntu ategeera nga tasobola kutegeera oba okitegeera. So olina kubeera nga ggwe mwennyini osooka oconcentrating omutima gwo ne wekkakkanya munda nsobola. Size gy'olina yonna yonna, bw'obeera nga oli mwami size ennungi omuntu bw'oba nga oyimye olina kwepima ng'oyimye okutandikira ku 3 inches, obeera musajja atuukiridde ng'akasolo kayimye bulungi ng'oweza 3 inches, obeera musajja era nga sayizi yo nnungi. Kati w'obeera ng'ogiweza, nze siraba lwaki oba weeteekamu okutya, muli kuba osobola. Olaba n'ekitwe ky'embolo kyokka kyokka kinene ekitwe ky'embolo ky'oyisa ku mmano omukazi n'awulira nga yennaagira n'omumazisa na kitwe kya mbolo kyokka. Kaakati ate omusajja ng'olina akasolo akaweza sayizi ki? Sayizi 3 inches. So weeraliikira bwereere musajja. Kakkana manya nti ky'olina kisobola omumazisa omukyala. Bw'okulembeza okutya nti sayizi tesobola kuteyina gye ntwala, sigenda kukkusa mwana w'abendi, sigenda munyumisa kasanyo, that will be the start of you failing okubeera nga you make a lady enjoy the game. Bw'okulembeza okutya togenda kukola kintu kiriyo. Kiringa naffe abakazi okwetiiririra, sirina mazzi sikola, nze sirina mazzi gasammuka, bannange ha, oba kati omusajja ono gwe ngenda okwebaka naye anaagamba ndi mukalu. Bw'okyeteekamu obwagazi bulema okujja, obwagazi bw'okukola ekikolwa ekyo like n'okyenjoyinga mwennyini naawe n'okifiiringa bugaana okujja, n'obeera nga oendize up nga ki, nga oli mukalu, ng'omusajja akuzinya oli mukalu. Naye obeera confident nti amazzi ago agasammuka si kikulu, n'obeera nga ggw'ogenze mu gemu kunyumirwa na muntu wo, ogenda olaba nga amazzi ago agaseerera gye gavudde, kwe ga ate omusajja n'akunyumirwa nnyo n'okusinga ono asammula amazzi. Tomanya na kunyumirwa gye kuva. So obwo kasita oteeka obwagazi mu kintu kye mugendamu okukola, n'obeera nga tofuddeyo ku ki, tofudde ku size, tofudde ku ki, n'obeera nga ggwe you feel confident in that I can fuck with this small penis of mine that I have, I can do this to a woman, ogenda kubeera ng'okola ki, nga you win. So mukyo tolina kulembeza kutya, beera confident ne size gy'olina, omanye nti size gy'olina esobola okumatiza omukazi, omanye nti ne w'obanga gy'olina nga ggwe wenyuma nti katono teri ddagala ligenda geza kasolo ako kubeera nga keeyongerako, oba okitegeera mukwano. So beera ng'okkakkana, obeere nga oleme kulimbibwa, oleme kubbibwa, sente zo zijja kugendera bwereere mu ddagala ly'oyagala okugamba nti ngula eddagala kino na kino. Oendige apu nga tofunye good results, wabula ate okwonona obutonde bwo nga omwami. So amanyi asigadde nze Senga Diva, beera nga wekuumira ku channel yange mukwano, oshareinga emisomo gino eri banno. Nkyakomawo n'emisomo emirala mingi.